Tepega kupulauni. Sika corona. Nze tente desa kiba corona. Pega kanyoko ze shit. So tell a friend to tell a friend that we have time now. We have to vibe and tweet them here. So that's why we tam buisi. Chikena kubira chama nyachino so munega teko manga tina president kwa president alino kuba no lukungana lweso mpise mbuyisi kuba gwera kuba updates sikenda kubiranga weziri. So shingikada ko kubiranga njogere ensonga zino. So Maro kuddamu ko kumabega. Yeah. No kuddamu kumabega ti wano mbamba alaba bulungi nnyo. Yes. Yeah. Abachala mwe bensinga okwagalira ddala abachala benjigidde mu struggle ekyo nja kibajjukiza every fucking flipping day. Abachala babeera mu struggle mbagala nnyo CMO temulina kubeera nga muva mu struggle because at the end of the day mwe basooka okugamba nti musobola ate mwe mulaga nti musobola fa musajja aletu muba mutuswaziza nnyo so omusajja aba mukazi wakulembera struggle yonobe ekintu kyonna fena tutambula butambuzi bazo tuba tukyolati nga tukkiriza nti tokati Uganda etuusa okubeera nga edda mu mikono gyaffe ebula ennaku lozanga 12 zokka ebula ennaku nga 12 zokka baganda bange oba 13 akalulu katuuse Uganda empya agenda yatidde eno message nasooka mu kisharing egenda omusajja kubayita muhozi kaine matako ba muhozi kaine bichi mukozi boyite bitya Muhozi kaine matako something of a sort and all these things them. Yes. Yeah. Mtabani wa 77. Olina ebintu byowandika kubijja sibeera bere kubaza ebintu bisobola byayita sibaje ba Twitter, bambita Twitter. Olina josiba sibeyo nogendo wandika gasiya josibire bayita ba mu Twitter. Omukutu empatanya ya internet eyo gibabire bayita mu Twitter sisobola zituta sizimanyi. Ne bampe bihando bya mwe babe mu bampa ebisere bisinga ebintu byobo postinze nga bivola era nga bimanyira birengeza omukulembeze waffe bwobanga mu grade gyolimu gwe wante okyali mu dogomeziro woza nti Bobi Wine asobola okwesiba ku Banyankole then olimba bwobanga ku magezi go gwolowooza ogenda kubeera bubeza o first sani just kubeera bubezi ng'okuba drink kale omusajja akuba drink bakuwasa batyensi ndi goli mu head of security mbunawo dairi olengeza omukulembeze ogenda mu Banyankole simanyi bwa Banyankole simanyi koze bitya ekyo kyo toyiza kuddawo n'ogamba nti Bobi Wine yesi Banyankole kuba ye musinguzi and all these things then you talk a fuckery general what a general kyo obucepe bwonna bubbe kitawa bukunwanika tetunna kugamba buno oba kiki mboba chi obucepe bakwanika bwanike mbunawe musimanyi boli general ali akubwa general gwe muhozi general wawa obadde buwezi mu nyumba ya tata wako wabuja sozi zambizi buli wakera naloza nakwongera chepi buli wakera nakwera nakwongera chepi omanyira omukulembeze babi Kyagulanyi simu Nyankole gwe bamuwa owai babi simu Nyankole toddamu kutengera Banyankole okuta Abanyankole tasi kubeera ngo mateeka mugasiyawo buli omu omugamba ku kino buli omu omugamba kino onomulengeza ki toddamu kumanyira Bobi Wine ku Twitter abo musimanyi mayi oli yakuleka dda bobera mu feeling eroza timugenda kera kumacha mukolaka wanyigo kuwamba mu Museveni musimanyi akuwa obuyinza nti gwomu ebina twabitegerera tolina Uganda yogenda kuwamba tolina general wokuli embizi lokuba zidwiki lobera tusana kwambala mpale bagenda gamba of disrespect the general wawa mujero muhoze bitibwa mubba bibbe
kwambala masulubula kumanyira abantu mumanyirani muveri mwenda nikana niko obugundi gundi oli ku Twitter musayi bwe sikira siyo muganda wange ngoli osimbe eva bini vena muluka chief ngolondedwa abantu omuntu wa kunsigwe nasibali nakama muhozi kuwadde post nyikuwadde yiyo eva bini nominated abantu wonna ne bakusimbako nayo bale bagamba mkati oli gundi wa kibina wesi ne wechitigwe muhozi you totally nothing otula butuzaawo kitawo nakuwa chepe nomanyira abana Uganda mubesereza omuju w'omusoro mubedde mubeza mu government mwawamba nampambe mwajja na mundu kitawo bali bamulonzeeko ku president kachangajja ubone ya nibyo mbe bamundu biro biveko you including banyankole in this kind of focus you including Ugandans in this kind of focus togeza nachira abagamba nti nubya ndiri yafunde buli muntu yenna afunde I got this reliable source and information bonna balamu ne bakubiddwa tebasobola kwogera ndi mutwe bamukubye omutende bosose bula tasobola kwogera ezembizi mozi na ziwe house abo ne bazibanya amisi kigundwa abo bamafia babo bali tada abana bo musajja babana babandi bali mukutta nubya ndiri is in a very critical condition njode ko de chami mwalende agenda lo ya wa Bobi Wine bali masaka bali na yembwa jibeta sonyi sare kano sande okanywa musayo musajja omusi sebanyi se kano sande ali awo sirimu amuyurude yubude babu dusere mutako bakutabana abandi bali eri bali mubbalu tebanda lya mmere baba kuba ebiso let me tell you these things and quote me right message no mujikwate nege ne bagamba lwaki baganye campaign mu Uganda ne bagamba byabakama alina plan yabana Uganda kubera nga babbo obululu ne bagamba bagenda bago bakupenda sikundi ezo loza mwakirabye mayira si video tenakwa ne bagamba kino mukira bange ekyo kubera ubeza bagambe simenge campaign mu Uganda campaign je ziri mu Uganda banya mu Kampala ne bagamba byabukama wakyaganye abana Uganda basembere byabakama is just simple stupid lwaki kwamba byabakama is stupid man zina kimanja ne bagamba nti ono omusajja agenda kutuuka agambe nti no agenda kugoba wa abantu mugira obululu lwaki omuna Uganda ovaawo ng'osudda akalulu olagawa temuvaawo mbega ne mbesaba abana Uganda agenda okulonda akalulu tokasula mu toilet tovaawo they want to rig votes tovaawo yimirira wo I knew this was coming I knew it okamba to omuna Uganda agenda sula akalu at the same time ngeno omugamba mbuna avadeka hadeka ngayagala wochi gwo omuna Uganda wabeera onakuma akaluke gukika byabaka monyoka amazi olumirwawo. This is how Bobi Wine came into power. Bobi Wine bali bamubya akalulu ekyaddondo ne bayimirira ne babeera ne bakabana ne bagala kujja kama sanyara za muteringiyo Bobi Wine yani baderera wali ne yalemerawo yikiye kwa kulesa Bobi Wine yani badde mubaka wa parliament siro kibabulya Bobi Wine would never have been a member of parliament today singati agamba abantu kuma kalulu wako so byabaka malina plan yakugamba nti nze genda olonde odeka olage wa goli musirwa lonze nogendeka temuvaawo njogene n'abantu ganda bangaba NUP bangambe kole video eno ngabanga era bangambe penge gamba abantu tebavaawo. People share this message tolonda akalulu konovaawo. I have talked with the principals and all these people abali here ku ground bangambe penge tugambe andirunguye bokola video abantu nabagambe abantu tebavaawo keka nakawanya akali wako kwata mu kalulu don't go anywhere watch ovaawo ngoloza akaluluko akusindika wakaya kuwadde mbere akuletera omukazi ogenda kwebakako kyakusindika wakaya sasula obiru kasitode obere wao awo temuvaawo ogenda okubeera film mbabulire ekituufu okuleta obululu bonna bwatiikizo buyingizaamu nga gozeka okwata ebiboksi by'obululu buyizaawo nga gozeka tebajja kukubulira nagenda kubala bululu balimba ekirala waliwo akawanya akalala akajja mu kwegenderezi keekana akawanyi balina okumeekinga siwa abantu abamu tebalonda mujja kubiraba Kampala bagenda kumekinga siwa tolute bunnatuukawo ebitundu basubira Kyagulanyi okuwangula bugenda kujja leeti mulina okwegendereza mujja bawulira nti ab'Masaka bafunye dda and today kansubira nti byabaka mu bululu obutuuse ku polling station b'ebitundu ebimu nga bwatuuse dda process mwali badde mwagirwaninze dda okusinga okuyita zi press conference neyogera gasiya kansubira buli Munnayuganda waali akitundu kyalimu obululu bwatuuse dda bukuumiddwa ate okumanya electoral commission byabaka bandabagamba mukwate byabaka just murder that guy murder him immediately ono omusajja ensi efaransa gitunda gituzako ddala ebiwagu find that man and murder him immediately kill him ensi efaransa gitunda how can you
ofulumya list electoral commission okumanya bannange butulaze nti muli basajja basiru nnyo Museveni yennyini tulaze tuli dictator ofulumiza list ndi General Muhoozi General Simanyi Salimu Sale mukume ebitundu bino General Matako Mutako kuma bino ebitundu webitu oleta ba generali boyiwo tunda akalulu ebintu byakalulu bibera mu ate ba generali bensiko Oyimbudde na belisti General Maziga Mutako kukumeno ono mtabani wo mnyu wo mwenge mbwa kumeno ono Simanyi Averi Salimu Sale mukumeno aba generali boyimbula mu byokulonda bacho ukanga bukanzi bantu bwega twali karutaro chicho gamba mbwa hiya bayimba gambye mugende before bya mmwe mwaka lya mazi lwaki mukanga bana Uganda mu malonse ndi wali olutalo lujja baganda bangono omusajja agenda kekana akaseera agenda lwaki Bobi Wine wazze mu opposition eno olwalero no mutege kuba buli jote buli opposition ntuufu basajja this is why ne mutabali wa mufudde comedian I've never seen Muhoozi ze banga le mbadde manyi yakuyabwe kuzija sibu biyabwe ne mukuba naddabuzi wone WSFC bwe madara me Muhoozi olaba na kitawo myambe ko mukana akalu by sounding like as an idiot buli lunako osiba ku Twitter oberanga mu siro Bobi Wine by the way Bobi Wine nyambya kachidu chimu Bobi Wine bana abasajja twali tegedde ndo balegeza if you are not coming to these elections today batu tebanga kabakwata abanyankole bannawe babateka we bijanye ebywanyi wanya okimanyi ti besi yatuyisa mwe gali ebisanja bisatu nga just twebase besi yatuyisa mwe gali ebisanja ebi nga twebase Muhoozi simulaba nkonga soundinga ngo omusiru omuwumba tutu thanks to Bobi Wine Mboyimbude Basalimu Sale oyimbude Seba Gundi mbugende gundi oyimbude abajene wa Maziga Mutako muli batono ng'ensi ganyi mwe mbabulira ensi bwe egamba nti eganye mwe muli batono you just a few people muli batono nnyo mu Uganda bwe egamba nti no oyo generali bo muyisa Basalimu Sale abali bobukopa omuna Uganda asobola otuuka nga ne muntu tezikyakola kino nkibabulira bebyokanga abana Uganda abana baje bajira bata mu byokulonda bajiramuwa nze omwana omukulembeze bwatyo omukulembeze ne mwana yabakira sita tubana mu nsi nga cowboy oluguudo lwoyitiramu lwosirukole naye bwe ali mukola z'ekkongo Salimu Sale yagala dde okukwata abantu ba Bobi Wine ng'akalulu katuuse and he has always wanted to murder Nubian Lee ne Eddie Mutwe ng'akalulu katuuse then Bobi Wine kali bamukutteko nabagamba this I expected it nabagamba Nubian wadde basiba abantu Nubian has always been forsaken bamukwatako ne Eddie Mutwe nga babalaba waki babakutte ku last kuno they want to murder them deliberately omusajja agende mu kalulu ng'aweddemu amaanyi I'm telling you Nubian Lee and Eddie Mutwe one of them bagenda kuba bamusi obanga si kituufu bamu yafudde ku bo they know no bamumanyi Bobi bamumanya zayimba n'oli emyaka 2 killing Nubian obose Bobi but one of them even if his personal security man over Eddie Mutwe one of them I know tajja kuva mu gundi yo ngali safe this was when politics went to Mwara and if not so but otogera kasirye gwanga bamaze do mutta yavayo mufu something wrong is happening in that camp. We just have to be brave. There is something toxic happening in that camp. Something is not okay. Omwana Bobi Yanga abadde webbanga lyonna nga tebamukwata. It is just emulaenda ku ntono nnyo closest to the elections bonna babafunyiddewo lumu. Sinakwata omu sikwata ono lumu ne babafuna. Yeah. This is how the mafia does their baba tyo bakola ebintu byabwe boba tuyita basiru gwolowooza omukubi w'ebikonde gwe baakatta tude bamusa omukubi w'ebikonde abadde akolera bwe era abasabako ne ku ssente okutta Bobi Wine ne bamwettidde lwaki Justin Juuka akyali mukwate Justin Juuka Omumerika akyali mukwate wano mukwate yembuuza Justin Juuka ye mulamu Justin Juuka abadde mu America nga wagira Bobi Wine ebbanga lyonna era abadde mu biseneti simanyi mu bigundi by'abagundi ebibeerawo bya UPM eros eyo gyabeere mu California ba champion mavi Justin Juuka netayagala government eno kuva dda yamutamata tena kyere muyambi ouma mukubi w'ebikonde government yamuvaako ali wano Germany anywa boto ku boto ouma ebikonde Museveni byasooka okutta tayagaleko dda babondya yes what is Justin Ouma?
Manya Justin Juku. Awo naba nyo kuba. Me babuli maka this statement. Twabagamba nga bakuta omusajja gwe bayita Kasirye Gwanga tubagamba ono balina okuba bamuse. 2 days later I'm producing a mufu. Something is wrong. Either Nubian or Eddie Mutwe. One of them might be dead. And I know Bobby Rasta muganda ngo mwanyi. Otegera matatu abasajja bano. Balina okuba bakutide ku muntu bwo omukwabo. Nga taliwo. Balina okuba omuba mujjewo wanga sina kindi. Waliwo ogwami omusajja Janyo Sande yagamba nze mmanyi bulijjo Muhoozi tageti ye. Bulijjo abalaba. Nenga anonya ogenda kutuka Kalulu nga bakwano babo mbona abakumaze kwa badde basigalidde bonna abalidde kibirindi. Osigaza family. Sasa sagirinya bini your friend. Okubena yendongo. Ubadde ndi muto kuva mu bwayise nga muli bavubuka mukula. Ubone Nubia ni kuva mu ndongo pabebe tuyite emikwana jeje badde oku solid. Is Eddie Muta bini your friend? Has Eddie Muta bini your friend? Amanya segirinya. Bode balina okuleka. Bali bakibalada. Bali zino bakibalada. Tugenda Kalulu batwalayo kwaba. Bana batutte kirindi. Bobi yanga badde na kuzoyo ndayo de yecha. Gwachi bamututte leero. Bulijjo bamuleka. This is fools. This is murderers. This is murderers. Okera kumachazo ngamambo Jeno Muhoozi bayali alondedwa. Njagala mtabali wa Museveni aveyo ze just one day. Mtabali wa Museveni aveyo just one day. Yesimbe okuposti yemu alondebo omuntu w'abantu. Bali bamulonzeeko duwa. Amani like Museveni atula ku TV na kugamba. Kaka tumwe na basajja bakulu. Tumanya bana basajja batidde nnyo. Okera kumachazo kano to omuntu. Abadde wonga akwatanya wagira kibiina kyo. No kila kumacha no mutemula in bloody daylight no mutemula mukulembeza no jano no speech yekisiru mwana ntunya Museveni ngamba banda basajja ba mwana batufuze batya omusajja atufuze obwembule ebitu byekidongo dongo mwana agenda akola statement na gamba mbu nafunye ku ba mwana bwi reporter mukigenda mu nsi yesebo omukolo mbu nasome ku reporter abantu gambye mbu omusajja yazze narrative je bawa ya kidongo mbu omusajja yazze sibanyi abadde alina abantu batendeka ba destabilizing ekibuga naye ate n'ekizuula ntabadde muwagizi wa NRM n'agenda mu maaso ng'agamba olwamaze musimanyi abantu bamuyise mbu aggulewo bukika president kyayogera n'agamba muno they had to break the door. President waawa ayogera n'agamba nti nakizudde abambuse babadde ba security operatives. Guti bakunyonyodde wakubidde omukazi essimu tewawulidde lwaki omukazi yakugambye nti n'abasebba wange babadde bambadde obukookolo. Sisi weni mu Uganda nga tulina security operatives balina kwambala bukookolo. N'omukulembeze n'essebo nakkiriza nti n'abamuse babadde basirikale baggwanga naye nga kuvadde tulina eggwanga eryambala obukookolo. Omubbi agenza okubba banka akutte masiki nga tulinawo omulaba afuuka ate omukuumaddembe. N'owulira omukulembeze nti abamuse babadde bakulembeze babadde basirikale bange ekyo nakitegedde nja kukola naye gwe bakunyonyodde abasirikale ng'egye bazzeemu ng'ababbi ba banka. Tuli mu ggwanga nga banyakuzo ate bino ekintu kizira ku mulembe gwa Museveni mwana ayambaza abasirikale ebintu by'ekiyungayunga tolina mulaba face akutte tokutomulaba. Omukazi yakunyonyodde n'agamba abanzi tabali beebisse face kati muwe basekulembeze ba Museveni abakuumi b'eddembe tulina mu ggwanga omuntu akwata emundu tomulaba face. Gwe Muhoozi toddamu kuleetawo ssebo mbeera toddamu kutiisatiisa bantu wano toddamu kukikola tokidda namu. Abo nabo besi twabuuka tebapostinga na football yadda ku Manchester gy'abuuka ensimbu yagivaako dda. Temuvaawo mu kalulu mbeegayiridde baganda bange temuviirawo ddala temuvaawo mulonde temuvaawo tambuza obubaka ogambe munno togeza n'osuula akalulu n'oddeeka bakabbi. I don't come here screaming nti batubbi togeza ne ogenda olonda ng'olina by'ogenda okukola n'ogamba mukangende nnonda nsuula akalulu egulo ngende nkole tokikolerako ddala fazali tolondera ddala. Gwe buvunaanyizibwa bwo okubeerawo baagala kubba bululu. Baagala kubba bululu. Abo baagala kubba bululu abo basajja Jeno Muhoozi namunaganda omanyi ba generali
yani abawali kati owulira nti general David bateeka Uganda bejasibya Al-Shabaab kwambala bwambazi bukoko na kutta abantu omukulembeze gwanga najja n'agamba mbuna nyakitegeddeko kuva ndi abantu mukuba abantu amasasi yekalika nkubuuze mukulembeze gwanga gwe simanyi gwe President Museveni gwanga lyawa eri justifying ekikola ky'okutta omuntu mba resisting arrest tali muna Uganda ne wabeera boxer nga training atya asobola kukwata balina mundu n'agamba abazimanyi yabadde resisting arrest yabadde excuse yeka nkubuuza sebo mukulu Museveni abo abantu bagenda otta bonna n'ogenda okwata bannamwandu baabwe n'obasasula ssente kawanyi ki ogambye abadde training ekibinja kidestabilizing ekibuga ate munamwandu wawo wakisente ne mwandu wawo wakisente si ate ogwogamba abadde alina ekibinja ky'ababokisa abateeka Kampala ku bunkenke ne mwandu owa wakisente basajja mmwe mutta abaana b'abandi ate ne mbona esente ezigwezi ne mugula ne kofini Museveni ye musajja akutta n'akuwa ne kofini Museveni ye musajja akuwa ekisebe ky'essente n'akuweerako abagenda okukugobera bakutemula nakyo n'otakirya nako yeyo omusajja mafia awusasiri amwana bano babana babayanga mwana bayingidde ebyobufuzi nti baagala byabwerere laba bamandeke gye baba batta ate abo bafulufiga bajja batta bubi nnyo yenyini yajja okwettira akwettira n'akuba essimu n'agamba bansidde omuntu wa NRM olwokunga onaateka ku NUP mbagambe Nubian Lee Edi Mutwe waliwo ekikyamu ekitiriwo lwaki abaana abo tebabalaga gye bali abaana abalina okuba baatemuddwa dda bwe munaateka sira ku Facebook ne muva mu Manchester Arsenal gobe simanyi Liverpool simanyi bayisinga mulinayo obubonero 8 ne mufokasiya ku baganda bafe okubeera nga bajja ira bajja kubazeeta oba bajja kuleeta mirambo ne tulina okumanya baliriddawa tufokasinga ku baana abo muve ku Manchester timu zezive wa matisirekesi semuzoga muve ku Manchester bemupostinga mubanje abaana bamwe tuli mu government nga Museveni atta abaana bamwe Jona Luli tuli mu government nga Museveni akutira omuntu n'akuwa amabugwe mu kamera tuli mu government nga bana abasajja babalina tukuuma bambala bukokolo akera okutemula lyo tomumanya yo government ye tulimu ya Museveni muzukuka muve mu bintu by'emipiira Uganda si nterekevu otunulya bavuka bakera ku mipiira bogera ku mipiira twenzi Manchester ensi yammwe si nnungi tulina akawanyi kwakwagala kyusa eggwanga tulina plan etaddewo ey'okukuba akalulu baagera kukabba bataddewo emisanvu mugiraba ne muganya okwogera omukulembeze wa Electoral Commission ajja n'agamba muno tambula olonde oli musiru gw'ogenda ewaka oli musiru kiki ky'oba okoze bwe mubeerawo buli mizannyo mujja kugiraba gitandikira mu polling station ebimoloka ebireeta obululu mubikebere musigaddemu ebokisi oba nedda mukebere ebimoloka bino musigaddemu ebibokisi oba nedda mwegeziwaze ku polling station olina omulamwa tosiri kufuna polling simanyi agent bikoze buli muntu olina omulamwa okwebuusa bakabala ka Museveni ka Bobi Wine okalabyeko okayeko akatadde walikeeko mwebuuse emizannyo gy'okubba obululu gitandikiraawo basobe ku leediyo nti ebunnamweyazana waavuddeyo obululu weebuti ngera oli si wabaddewo nga babubala bagenda kuteeka polling station zaabwe ezente z'obujweteke tofaayo gwe gy'olonderamu bw'okalonda ng'okalonderedde Bobi Wine okasuulawo nga kangi ajja kugenda tajja kukabba tosobola kukabba n'okamalawo tosuula kalulu n'ogenda bambi nkwegayiridde kino kirala beerawo emizannyo gyonna gitandikiraawo ku polling station awo bw'ovaawo taata tugenze bw'ovaawo tuwedde emizannyo mugire ate ekirala nabagamba nga nkola video kino nkidda musigaze ennaku ntono kiraba nti bagenda kukyogera neze kyoka nkibabuulire video eno mugisale mugiwezera omukulembeze gwanga nze njogedde Penge Lucifer okulonda nga kutuuse mbabuulira tukole kino wammanga byabakama atugambye obululu buli safe tebunakwatibwa mu statement eno mugikwate bulungi byabakama atugambye obululu bukyali safe tebannabukwatamu well and good obululu buli safe tebannabukwatamu statement twagiwulidde buli safe ayaba somunegana yakiwulidde buli safe njagala bw'okwata omuntu alina akalulu nga katiiki ngoba abadde abubbye
tokubera polisi omusajja omumotero ku polling station yawo nziramu message eno mugiwulire. This is not a hate speech. Mbabulire kimulina okukola. Information is power. Batugambe obululu buli safe byabaka matugambe buli safe oyo gwoka kutena aba yakajewa kitegeeza bw'okubira polisi ino bukuma yeyakoze omwaganye ro okubbibwa mbuziramu ababbi b'obululu bakogane polisi. Kati bw'okwata omuntu alina akalulu tokubira polisi nduulu mumwoke asikuto ali aba oyo omuntu abanga akute fulaga yaffe ya Uganda n'agikumako omuliro mu maaso gaffe abanegwena nga tulaba gogamba walekera sogenda okukola joronde wabadde musiru wekweba ku Uganda entuufu oyo wanki oyo omuntu akwagata akaluku teka matalinga alina ye bungi amutiikize akakaleme ku matalinga. Kwata omuntu otokubira polisi ndulwe mufuna gwe mukwata ina ku police station ng'aleeta emigulu omuntu yenna akyankalanya mumukwate ngaye musobola mugjeeko omutwe mubuuke bino bya ddala lwaki mbagamba nti mumugjeeko omutwe baganda bamwe bali eri muwanandani olwo musiba edi mutwe bwana babagjeeko dewaka n'emitwe tugenza okutuuka wameka abayiisa omusaayi tugenza okutuuka kulunda olunaku lw'okulonda weebuuze baana b'abandi bameka be basse. Kati lwaki omuntu aleeta firimu oba bamuwadde omutwalo gumu aleeta firimu yeerabidde abaana b'abandi abatotomose mu kampeyini mu kutuuka temunatuuka ku lunaku olwo weebuuze bameka kyebuuze mu mutwe oli muntu mukulu ddayo olabe. Ogenza okutuuka awo ku lunaku olwo bameka abafudde oyo omuntu kiba kitegeeza ye Uganda saagiraba yenga agiraba ku lulwe mumukwata okubira polisi simu ng'okutta omuntu alina akalulu awo kiggwe. Mubacome olaba mucoma omuntu abbe ekikwanso olaba obbe essimu olaba obba bubbi omuntu abba bubbi essimu ne mumucoma ate amutuuse ku lunaku lw'okukwata fulaga empya mugiyimirize waliwo ataddewo emisanvu okwalagala gya si mutwalo gumu era dde mu mbeera gy'abaddemu nga mwavu bamuwadde omutwalo gumu atiikibwa buntu 10. Nkubuuzizza singa gwangamba nti penge nga musoludi bwe nkubuuza ekibuuzo kyange onookiddamu vidiyo mugitambuze bwe nkubuuza ekibuuzo kyange kino onookiddamu bwe nkubuuza wezi edi muntu onombulya gy'ali tude alina abaana naye gwe wenkankubuuza ekibuuzo ekirala edi muntu bw'omutulira buzibu ki bw'akoze. What is wrong kubeera ng'okuuma kyaliiwo gwe ayiwona mubiri tafuna na musaala nti guguno naye kyaliwe gwakuuma gwazza atoba naye what has edi mutwe done gwe bw'otulira Nubian oyo olaba izi Nubian sirete but the man could be dead. Gavumenti bweti bwekula gavumenti esobola gavumenti okuta omanye ebintu by'okuta bizibu nze nga ndayagala okukunyiiza Bobby so botta Nubian nga gwaludde naye kijja kumubeerako obulamu bwe bwonna okwagala okutta pengo osobola n'okutta omuntu gwakulagana naye pengo omuntu amatayizinga mu ngeri endala obanga amusse nti kiweerako okkonagamba yeekale mwana kyali wange yafaamu ku by'obufuzi ne musa bakoma bonna bakiva mbaliridda tukaabye ebbanga eriwera mugyeemu sitole mugiremu ddala sitole ebintu mbigyemu sitole ebintu mbiteke ddala kwati mu action bw'osanga omuntu n'akalulu muganda wange wati firimu tetandikiraawo batubulira ebintu by'ekisirusi awo firimu weba etandikira eri gye bayita makunale siya mumanyi be tuyiseemu nga tutuuse ku lunaku luno tuyise muli gasiya mwana abantu bafiiriddwa bulamu mwana ng'omuntu omusanga n'akalulu mbw'okubira polisi nduulu byabukama yakugambira tebunabbwa yetaddeko dda polisi katukikiwalenga ekyokusaaga kuba mmanyi emizannyo gyabwe bwe kikkirize gyatugambye dda bukuume kazate gwe kyokubira polisi kyo n'omusanze n'obululu weebuuze yayiseewo okububba ani yamukkiriza obubba nga kwabaddeko ababukuuma kati polisi okubira yaaki abantu mubategeke maanaali petulooli ku mutwe akaseera kakyuse Uganda tegenda kubeera the same agende kino nakibagamba mulekubirezi bamulaba ng'olulondo lugenda kubeera mutwale tuzifune zino zigenda kubeera lwa bulijjo luno genda kubeera lwa bulijjo luno okulonda tegenda kubeera kwa bulijjo mugenda kakasa lwaki tafunanga opposition eri kutali muzuuli
Yalla. Kampala ya Uganda yayogera dda. Uganda yayogera tasobola kutuusa kati speed. Uganda yayogera dda. The answer Kyagulanyi talina kyayinza kugamba. Uganda yayogera dda. Abantu bawulira. Talina kyayinza kugamba. Bawulira dda. Otegeera. Uganda yawulira dda. Yeeshi. Hey. Sawa busawa. Otuvire. Tasobola kutusala misinde. Tusaba takyayina kyayinza kugamba kati bantu. Ate okumanya mwana. Mufumite empiso ya parafini matu omutagende. Mufumite empiso ya parafini mu matu omukute n'akalulu omugireka agende. Tasobola kutuuka n'amasuba nga tannagwa wansi kufa. Asobola ngalagawo. Gumuteke parafini mafuta gimukube matu. Omugambe kale genda. Tukusonye. Oja kumbulira musawa ngeji obana aba wakyali wakyawulira. Abo bonna abaana mu banoonya abo abali mu sitole z'okuzanyira mu kalulu mukube ekiyiso. Mubakube bagane gana musobola okwata omuntu ne mu mizo musu n'asirika bwecce. Nenga mutize for the right cause teri agenda mukabira kino nkikubuulira. Nenga tunajja mwaniriza speed amusindike wasenga abamumperezeze Lucifer mukumira omwoto. Mubate mubampereze mba wange mbanirize mugundi yange. Muberewo walinga muli kutsiduyi omusirikale asobola okukyakalanya ne muganda wange baleetera amalala musobola omusalako. Nekigwa. Nekigwa era ddakali baabaka amaze kino okusuubiza rasta. Ajja kubira kuno nga wenjogera mugamba twogera bwogezi. Dati dojja kakasa tibetugambye bituufu. This is not the day. This is not the year. Biri abiri mugumo Uganda ejja kukyuka. Obeetya temusobola kubatta bamalawo. Ekirala toyambala kala ya red ng'ogenda okulonda. Toyambala kala ya red ng'ogenda okulonda nkwegayiridde. Toyambala. Yambala ekintu kyonna ekirala. Bajja kumanya nti ozekka leka dikambabuze. Era yonna gundi bakimanyi. Tupoyisa kigera kwirako omuntu aba yambadde kakobo baki. Wa Bobi Wine oyo temuli wa Museveni taliyo ng'avaawa. Sia. Leka nawe kirabwa n'omuto. Omuwagizi wa Museveni agenda kuvaawa. Mukalulu awagira Museveni aliwa. Sia. Aliridda wavaawa. Obu inki bwa mubagalo kwesa simanyi bu inki bwa mubamu bukwesa bikyali kwesa bu inki obu bujabulu abana Uganda kuno bakkiriza. Uganda yayogedde dda. Uganda spoke a long time ago kekala kaseera ogenda omukulembeze mbajjukiza alina leero okubanga ayogera nsuubirera ana mu video jagagera tuyisaamu eggaali tulina okumanya obudde ndubukwata era Bosco abayagala kwogera tojja kwogerayo gwaba bonange nja kukola live video mbakunyunyutemu togeza noyogera Bosco nja kuba kola live video nanga babomba kunyunyutemu toyogera tulinze omukulembeze waffe ayogera tubuli ekituuse ku Nubia naye nga nze mbabuli abaganda bange nze nina mu feeling egamba abo abaana babajjamu dda omu ku bossi mulamu. I don't believe in these photos circulating on social media edimutwe na but I believe waliwo ekikyamu ekiri omu ku bali n'okuba bambi bamusi. Amutta ngenda kuzisigala esatu ne balirizinga omulambo ng'enkya kulonda. Mumpulidde statement balirizinga omulambo gwa kyaliwe ng'enkya kulonda. Bobi Wine kimutraumatizing ennyo ne baguleetanga mukalu baagutta dda. I don't believe in those photos circulating on social media. Na. Ayesibigula.
oyo si edi muntu tabeera nk'omutono bwatyo mumanyi bwafaanana. That is not Nubian. Ebifaananyi mumanje mbijje gye mbitambuza. But I believe nga tuze mu alaali omutuufu. Era mutye mwakola kasiri eggwanga ne muteekayo nga si yeyi. Era muze muteekayo ebifaananyi era bamala ne bafa. Gavumenti emala ne batututtako ne battira ddala we ba. Ne batta. But I believe nti omusajja mufu. Oba omu ku bo mufu. Baganda bange kamberekereze mubeere nga musobola okufunamu ka break ak'okubeera nga mufuna ku kyokulya mwetegeka muwulirize omukulembeze bulungi. Pay attention to details. Bw'aba ayogera beerayo waayo omuso wuliriza kyakugamba agenda kukyogera tekuvedde mwangu omwaka musajja ajja buwundu. Semulina okumanya nti munawuliza Bobi Wine today. Mumanye nti omusajja ajja okwogera nammwe bwe balinamu essuubi ate nekyayinza okuba nga press conference ye esembayo. So era tugibeerako tugiwulize kuba yinza okuba nga olusembayo okukola press conference yinza okuba nga ino yesembayo kyagala otugamba. Naye omusajja ajja mukosebwe. Omusajja ajja ekiwundu kinene nnyo mikwano gye tegiriiwo asigadde lwa namunigina opa asigadde muffe. Omusajja agenda okwogera nammwe takyabitegeera n'okutuuka ku luno olunaku oba n'okutuuka mukana akaseera guno omwaka zibadde essaala za Mukama. Mwalaba ekikumpula kyamuyita mu face. Mwalaba bagezezaako ebintu byonna bamusibye esibi. Omusajja okutuuka wano waali zibadde essaala zammwe mumuwulirize bulungi. Pay attention to details. Bobi Wine takyali kaze mbabuulira. Si gwe twagambanga nti fadde edda. Bobi Wine has been destroyed. Bobi Wine has been embarrassed. Bobi Wine bambi omutima gwe muyuze. Alabye emirambo yali amuvuga wano amukuuma. Alabye emirambo mwana. Alabye emirambo gye mutozeza tena nakulaba mirambo asiba alaba mirambo nenga gy'abakyalibe baggwawo bavaako buvika n'abaddewo baba tutte bonna lumu. Naye mbabuulira akimanyi ye mu mutima aliwo ekikyamu ekiri ku bakyalibe. Akimanyi nti ayinza n'obutaddamu kubalaba. So muwulize omusajja oyo. Nensaba buli muntu abeera ku ttundi okwo tovaako. Wuliza omukulembeze ng'akugamba eyinza okuba message gy'olina okuba nga oyetaaga okuba nga owulira today. Yeah man. Yes. Nze mbeera positive eva bagabanya nnyo Nubian afe nkubulira gavumenti eno kyeri. Ebyo tebijja kustopinga Bobi Wine. Afadhali ajja kufuga eggwanga. Nubian ali mugamba nti yarasta namala n'enkiggusa. Yonna gye balibeera manyi Bobi Wine yasiiba abasalira. Babi mukazi musabi. Balina abakyala ba Nubian n'abaana. Basaba. Eva basaba. Naawe saba. Naye bagambye kifo kiri kakati okuwulira eddoboozi ly'omukulembeze today. Ngenda kusooka kwambaleke baganda bange. Mufune kacaayi. Mukyajinga amasimu gammwe. Abadde alina gyagala ogenda tuula kakkana wuliriza. Bino bya ddala. Bobi agenda kubeera live ku ssaawa 11 eze Uganda. Bobi Wine ali ati broken. Yes. Takyali muntu mwambi. Si Bobi Wine gwenda limanya akakabiri kali ka Bobi Wine. Is it? But it's identified my name on the register. Mulabi. Identified my name on the register. Mutandise. Byabakaba yabikola. Buli district wasokolayo ko mutwalo gw'abantu ng'emitwalo 4 n'agijjamu mu list mu register. Erode aba Museveni akamubidde. Teri amwagala. Aba muwonyezza nno na nnyo. Ebino baabukama yabikola. Mbagala nnyo baganda bange. Mwenna mubeereko nga Kyagulanyi wali. Nsigadde Lucifer Penge. 2021 guli mwannemye okunzita pozi kati mupange guno. Guli Mukama yagumpisa gututte abasajja ab'amaanyi bannaddiini bandi gubanumazeewo. Mwangamba nfadde esemba maanyi ga Allah. Nkyaliwo. Hey! Neguna ajja gumpisaamu na kifuba. Iyo. Ate nino olaba ku Uganda empya kifuba. Yeah. Kitegeera. Nokulaba ku Uganda empya kifuba. So baganda bange. Twibiririmu nnyo. Nenga tembagala nnyo abaana baganda bange. That's what I say. Respect to everybody. Akibeeramu. Buli muntu yenna akibeeramu. Mulina osabira ba Edi Mutu. Nze mbagala nnyo ate ekyo mukimanyi.
tebale kye bayinza kukola bano batya nnyo tuyagalidde mu kintu kino olw'ensonga tumanyi tebasobola there's nothing they can do they had the families here how many of they so far murdered kanga wano buli ayogera ku nsi ye muyita nze ba general call yourself general na go suck your mother general bebiki nowulira nti gundi begerera bichebeka bembugula ku naku mati oli banyigisa agumaga ekatwaga siliva ndi nkwadera nkarankara munagane mulaka mubimanyiza kuli ambizi takwesi yagira mbiri mu ttali mbujeno nasomera wasomera busibayi nasomera bujeno gundi te muso wina Uganda je mugenda kukiriza Museveni ajifuge obumbula mumwe muloze nti Museveni agenda kubaka ano afuge ye emyaka 2 nti Museveni muhoze ni ukamina ina twist nti mtata wo muwambi mutata wo mutata yekirize mu mtabani wanga ampambi mutitwale speed mbono mwana afuge esatu constitution mubajikyuse mwana amara afuga esatu mbo ate twanya mateka gabagamba Museveni batya namuwamba muhoza yena kufuka mukuwayo mu bachi amane ba NRM mwalo mukulembeze baba muwambi my constitution bagera jikyusa twajije babara jikyusa bwebera ke simanye bekirizo musimanye simanye chairman wa kibira kya gundi okubeera nga yatwala eggwanga eryo mpaka ekisanja kyono wekigwawo mbolongo omwana yatutwala mbukatato lwa mukwesa emisango jesije mulinzo okubeera nga emuteka kwa Museveni ayine emisango mingi olomba protecting irao nga walinda afe suck your mother the wall I know baby wine the answer alright we go kwa Kyagulanyi baganda ba kangende ko kono maro kulaba wansobola okugula enku ekyoto nkuma kyamba mweyana tebye kye mujja kukola ekyoto najja kukyaba mweyana sente zawera vendadda ku kituufu kyalina stress bagira Bobi Wine kyalina stress bagira Bobi Wine ye answer straight ngezi